amukulikeyo mukumula moko munafe aneti nalwadda agamba yetaaga omwami atya Katonda ate nga mwetegefu okuwaba kaddebe ekitiibwa Manyanti ya singa Ya sinze ne mubola bacho Bola momulonzo munani kakaweta Amanya agange Nze Nalwadda Aneti Ndi mchala wa mpologoma Mbera lugazi Akalo kwenza aliwa baka itabuli antete Sagazi Nzize wanonga nonyo omwami Omwami owokubeera nange Anagenda mubakadde bange na nyanjula Oya anantwala ng'omukyala ow'omumaka. Mwami Filipo omukyala ow'omumaka kintu kikulu ate kiba kyanjawulo. Neetaaga omwami atya bakadde bange n'abantu bange. Omwami atya Katonda nze ndi mukyala mukristaayo. Sifaayo ku ddiini gy'ayina. Kasita abange atya Katonda. Neetaaga omwami atandabye ennaku. Bana ye bwanaba tunula tunule chatwala cha muendo ate fabe mpologoma tuli bambejja balamba chatwala kiraba takte sigenda muswaza wadde nomulundi nobumu kakati ne kirala neta go mwami tugenda kumusayi Yensonge sokera ddala tugende ku musayi tuyoke tugende mu bakadde bange ebirala byeyongereko naye neetaaga omwami nga mukuluko si muto saagala bavubuka neetaaga omwami okuva ku myaka 38 paka ku 5 kubanga nze ndi wa myaka 32 kati awo seetaaga nnyo bavubuka bato ate nze neetaaga omwami eyazimba ng'ayina amaka Tagenda kuntwala muzigo. Era gwe woba ng'oli eyo oli wa muzigo totawaana kuba ku ssimu yange. Byesonyiwe bwesonyi okome kundabako ku TV. Kubanga abambejja. Era woba olaba abambejja tebasaana kubeera mu muzigo. Basaana kubeera mu maka. Abambejja baninga onyirira. Era abakyala tuliwo okunyirira. Kaakati era neetaaga omwami ayongerako. Ayongerezeeko kukuno okunyirira kwendiko ate bongere okulaba ekinyirira ennyo. Mbadde nkusuubira okubeera nti oyina stress etera okuba toyina mwami kwega nekikumalako emirembe. Stress ezo tuzireke eyo mu nnyumba. Kakati w'ofulumako mu bantu toyina kulaga nnyo kikyoli. Kubanga n'ekisenge ekyo bakiyita twexize bisigale eyo. Era newe nabeera mu maka g'omwami wange. Ebyo bistressi simanyi oba twafunyemu obutakkaanya ebyo bisigaleeyo mu kisenge mu kisenge kyange n'omwami. Eno wabweru tetulageeyo mbeera. Ky'ova olabeera oba osigala onyirira ne w'oba walidde oba tewalidde oba oyina omwami oba toyina olina okuba ng'osigala onyirira. Okola mulimu ki? Nze neekozesa. Osoma kyenkana ki? Saasoma nnyo kiri awo omwami Philip Kavuba. Naye ate nnina amagezi amazaali. Na wano nsobola okugenda neesaba emmere mu Sheraton. Olwo oluzungu olusobola okusabako awo emmere nsobola odwogera. Naye saasoma nnyo kiri awo. Wali ofumbiddwako? Nali nfumbiddwako. Naye era eby'obufumbo nga bw'obimanyi tebyagenda bulungi. Saafumbirwa nti nfumbiddwa mbaga. Bino bikawundoka ku byeddinisa. N'osanga muno n'akusuubiza ensi n'eggulu ne mukakkana nga temukwataganye. Ne bikoma awo. Wamala mu bbanga ki mu lye walimu? Si bbanga ddene. Era nze ebiseera ebisinga
mbadde kubulabirize bwabanyinaze kimumbeje kusomoze bakikosanze okusomoze bakwensanze abachala wetubeeranga toyina musajja bigambo bingi ebikuyitibwa ofuna amanya manji buli omu ayogera kyasanze naye kakati eryo erinnya ebbi eryo eribeera likutambulira ku mugongo eryo lye njagala nejjeko naye abantu abandaba bafune erinnya lye bampita balekeraawo okumpita nti oba maama gundi erinnya ery'omukyala lyongerezebwako mukyala gundi eryo lye linnya kati lye nnoonya era kyo ekisinze n'okundeeta wano oli mukyama ki yii oyo yenna agenda okunfuna ekyama ye agenda kukiraba kubanga nze neemanyi neemanyi sisuubira nti bw'anankwataka agenda kunta abambejja tetuteebwa mangu nno fe ab'empologoma era okwata kuwa empologoma n'omuta oba osuna okuzaala abaana nsobola nkyalimu abaana era oyo yenna anantwala asuubire bonna baana abayagala kasitaba nga ebyo byenjagala byakola tuli ku mukwano gwa ddala abaana bo si nsonga kubanga Katonda bw'agamba nti kati zaala basatu leero osobola obateekawo zaala omu ng'ozaala miziki gy'otasobola kugumiikiriza mu mukwano emize gye sisobola kugumiikiriza ye musajja omuyombi bw'oba owulira nga nakusobezza tudde mu kisenge twogere ebyo ebyokundeekaanira mu bantu oba n'oyimirira ku mulyango n'owoggana onswaliza mu bantu oba onswaliza mu baana oyo si mwetaaga n'omusajja ayenda abasajja benzi tetugaanye naye eriyo omusajja ayenda n'akulaga bw'oba oyendeddeyo nga nze sibirabye ebyo tebinkwatako obwo buvunaanyizibwa bwo eyo nsawo yo kiri nti nze otuukiriza ebyange bye neetaaga gwe ebibyo bikolera eyo gye sibirabira ki ekireeta obwenzi oluusi ekireeta obwenzi oluusi oba basajja butamatira naye ate sisuubira nti eriyo omuntu atamatira oba kuba kuwanka wanka kyaba alina aba teyeekakasa nti kimumala kati awo sitegeera kireeta bwenzi kubanga abasajja oba aba tannaba kutuuka ku mutuufu gw'ayagala ng'ayina okwongera akoleki ayongera anoonye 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 paka naye omusajja yenna buli lw'anoonya n'atuuka ku kituufu obwenzi ng'abuvaako kabeere mukazi omukazi omwenzi yenna buli lw'anoonya ekituufu n'akifuna ng'obwenzi abuvaako ky'ogamba bamalaaya abeetunda tebafumbirwa kakati mumbejja biki ebikusanyusa mu biseera by'eby'eddembe ebinsanyusa mu biseera by'eddembe kubeerawo obanga nina omwami wange nga mutegekedde ndi mu maka gange ntegese buli kimu oba muka mulidde ku butunda n'enkuba kasimu ne twogera kinsanyusa nnyo okubeera nga omwagalwa wange njogerako naye kasimu ne mmukubira ne mmubuuza oba ali ku mulimu emirimu gigenze gitya ye leero olunaku lutambudde lutya oba akomawo taata w'abaana bange okomawo ssaawa mmeka okomawo ekitubuuzisa okomawo ssaawa mmeka akusange nga weeteeseteese wayi kituufu nti abambejja mubeera bantondo aa teriiyo mumbejja wa ntondo taliiyo oyo oyo taba mumbejja abambejja tuba ba mirembe ate tukwata nkola ekigamba nti oba lwa bitiibwa bitiibwa byammwe tewali nnyo bitiibwa biriwo ebyo ebitiibwa bibeera eri mu lubiri wa kabaka naye bw'obeera eno eno ebitiibwa tebiriiyo
tebiri yo wadde n'omulundi n'ogumu ate omuntu yenna okukuwa ekitiibwa osooka kukyewa nga ggwe bw'obeera n'ekitiibwa manya n'ensi yonna ejja kukikuwa. Abakwetaaze bakufunye bati? Abanneetaaze bajja kunkubira ku ssimu ku nnamba y'essimu yange eri 0752 573 587 Nibaddiremu. Eri 0752 573 587 Webale kula program abanoonya unako olwaleero bwe tibe tulabise. Sigala ng'oli ku Bukedde TV kuba ebirungi bikyajja. Omulina amawulire gaffe agataliiko nfoofu. Unako olwaleero nkoze ne munnange Enoch ali ku kamera. Kamba sibulya mubere bulungi. Mera. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe ku pulogulaamu abanoonya bukoma ku kukwataganya n'abo abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Omuweereza wa mwa banoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti agabaami amasaati n'engatto eby'omulembe okuva ettaka ne France basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.